Netufunamo okutya ng'abasajja bayita bakanyama nga bagala kuyingira mu nnyumba gyali mu kisenge ekimu ku by'abaana paka we bamenye oluggi olw'omugenzi olw'ekisenge ky'omugenzi ekisenge ky'omugenzi we bamenye wabaddewo eyabalabye awo enduulu ne zitandika kwekwata abamu ku basajja abo. It is the final channel binde no Sheikh Muzata enfa y'ekyatankanyibwa ate mujjukira omulundi guli nabaterayo ka video nga Bobi Wine agamba baveyo banyonyole ku nfa ya Sheikh naye waliwo incidences gani zezibawo okuva Sheikh we yafa abafamire naye batandise okugamba lindako kyekigenda maaso wano kankuwe obutambi buno owulire ddala kyekigenda maaso Sheikh Tabanga yattibwa buttibwa famire ye yemulugunya abagamba tebanalaba ku report yonna okuva mu ddwaliro babagana okulaba omulwadde kambikuwe babyeyogerere neko jaffe yalwala oba kitaye w'abamu banga lyonnale yalwala paka lwafudde tutegedde lumberi muse n'atuuka awantu naggaliru nebaggalirawo ne kale kati tunagaana aba security naye netutamula bakuwadde omubuuzaako tufuna information leero eno enkya tufuna ndala enkya tufuna paka lweyagenze nga tuli awo naaganaaga okuva kwa sheefe wano ng'atwalibwa mu ddwaliro onti waali musaala njagala mutegeera ensonga eyo muleme okukootinga abantu bubi tebasiridde omukyala ebweru bagende okuva mu gw'omunaana paka sheekhe waafudde wantiwadde muntu yenna. Obuzibu bwonna buva ku mbeera ebaddewo nga taata waffe tannafa. Taata waffe tetwamulabako, twalemesebwa okumulambula mu ddwaliro, tetwamujjanjabako. At on top of that, era nga batuwa n'obubaka obufu nti ali bulungi agenda tereera kati wuuyo twamuziise. Njagala okubategeeza kinaffe nga famire ekintu ekyo kikyatusiiwa. We yalwala ne bamutwala mu ddwaliro okumujjanjaba kyali kirungi nnyo abaaliwo okumutwala. Naye sheefu naffe ng'abafamire sheekhe swamutuukako ng'ali mu ddwaliro nga lipooti gye batuweega nti abasawo baagambye takola ki talabwako. Esatifiketi naffe ng'abafamire ate nga tugyetaaga nnyo tukakase ekyasse muganda waffe mwannyina ffe mutabani waffe naffe tetunnagifuna naye ate nga de satifiketi eyo agirina na wano waali. Njagala Haji Abdu Gwega tubuulire de satifiketi ya muganda waffe eri luddawa kuba de satifiketi eyo eriko n'ebintu ebirala. Katwebaze Allah olw'obulamu okutuwa okusooka okutuwa Sheikh Muzata ate n'amuwa obulamu n'amusobozesa okukola by'akoze. Allah tumwebaza olw'ekyengero ekyo. Sheikh Muzata yatandika obuwalimu nze ky'omukisa omulungi twatambulanga naye twasoma ffenna ne tugenda e Madina mwaka gwe gumu. Sheikh Muzata bwe tutuuka e Madina ye n'asigala e Madina kubanga nange nali ngenze Madina naye bwe ntuuka e Madina ninsanga nga yunivasite yonna ejjudde nze ne bampeereza e Makka. Mbakubiriza abaana b'ennyumba eno, baganda b'ennyumba eno, bannyina b'ennyumba eno, mikwano gy'ennyumba eno tugumiikirize. Muzata abadde asoma topiki eyo nga tuyagala ogiggyeko engeri gye yasengekangamu ebigambo. Isbiru mugumiikirize, waswabiru ate mugumiikirize bannammwe, kubanga obuzito bw'okugumiikiriza buyinza obutenkana n'oba nga ggwe osobola okugumiikiriza ate oli nga tasobola kugumiikiriza. Naye Katonda abagamba nti isbiru mugumiikirize, waswabiru ate mugumiikirize bannammwe, n'akugira ng'agamba nti wattakullah ate mutye Katonda. Muzata abadde musajja mutya Mungu, Muzata abadde musajja mutya Mungu. Bwe tunaagumiikiriza ne tugumiikiriza bantu bannaffe, empeerezo zonna zijja kudda eri Sheikh Nuh Muzata bate. Twafunye okutya olunaku lwa jjo olwo Sande. Byatandise emisana nga waliwo abantu abajja babuuza nga babuuza omukyala ayitibwa Kurusumu munnamwandu. Ne tufunamu okutya ng'abasajja bayita bakanyama nga bagala kuyingira mu nnyumba gyali mu kisenge ekimu ku by'abaana paka we bamenye oluggi olw'omugenzi olw'ekisenge ky'omugenzi ekisenge ky'omugenzi we bamenye wabaddewo eyabalabye awo enduulu ne zitandika kwekwata abamu ku basajja abo. Mu kugenda wano mu kufuluma geeti omuvubuka omu kifeesi yavudde mu ntebe mu yabadde atudde yabadde ayambadde t-shirt myufu ekyennaku nti ye teyakwatiddwa n'alabika ng'atambula n'agenda ewajati Kurusumu. Bwe yatuuse ewajati Kurusumu yabadde atudde awo wabweru n'ayogera byayogedde byayogedde naye ebyo sijja kugamba nti n'addayo wabweru ewali bakifeesi banne. Bwe yaziye ewali bakifeesi banne n'afuluma n'agenda. Mu kukomawo nga tugenze okuwerekera Malende twagenze okukomawo ng'abayaye beeyongedde wabweru bangi. Mukerere yabadde munda wano mukwata wano tewasigadde muntu yenna wabweru era n'abantu abulijjo basaasaanye okusinziira nti police patrol yazze
n'abasirikale ab'ebigere ne tubatwala ku poliisi ne bakola statement baasuzeeyo twasoose okukwatako omuvubuka omu eyeyita Ssaamu ku bo ng'agamba bouncer yagambye mbu waliwo omukyala eyamutumye ajje wano afune zinaagezeeko okumukuuma ne tumugamba abantu twetaagisa 10 ku bozi security weeri n'agezaako kwagala okukozesa force kwe kuyita abaganda baffe abakulu abasingako ne bajja ne babafunza bonna ne tubabuuza ensonga ebaleese era ku nsonga ezibawadde bagambye nti omu ku bannamwandu ayitibwa Nabonya Kurothom yagambye yabasindise bajje wano maka ga taata waffe basobole omukuuma we tulamanyi oba kumukuuma ku nsonga kikozesa twabadde nakavuyo konna ndowooza muwulidde embeera yeewuunyisa buli omu sheeka engeri gye yafaamu amangu Lukwago yavuddeyo yakomyewo n'agamba yeebaza dokitaani linnya ndeerabidde e Nairobi eyo mbu mukugu nnyo mukujjanjaba obutwa abantu ne bagamba tekibanga Lukwago naye abakusigala wano yandibadde atemye nga bayinza okubeerawo olukwe runo olwali lutegekeddwa okugyawo bano abantu bikyali byambu naye ndowooza eddwaliro lijja kuvaayo lituwe ripoota entuufu kuba eddwaliro lirina okulaga ekyassa omuntu ndowooza ne famire gyavaayo ekiriyalinge naye ng'embeera yabadde etiisaamu balaga nti owa Haji okuva lwe yavaayo tewaaliyo mukyala ate bano ne bagezaako okumenya ekisenge kya Haji kwegamba Sheikh Muzaata Enfaaye tennaba ddala kutuukirwa ku ntobo yaayo tennaba kutuukirwa ku ntobo buli omu akyanoonyereza gavumenti yavaayo negamba speculations mugira muzijjawo Sheikh yafa musiime busiimi mirimu gye naye incidents zino eziba zibaawo zireetamukookutya so ndowooza bekikwatako baveeyo bakiriyalinge abantu Haji baali bamwagala nnyo yali musajja ayimirira ku magulu ge n'ayogera nga tafuddeeyo ki ekibanga ekyo kyekyamuttisa ekibanga ekyo ayina gwe yalinnya kagere mu ngeri ey'enjawulo n'abeera nga bintu bizibu nnyo naye Haji tukusabira busabizi wummula mirembe eggwanga lijja kusubwa era ebibuuzo bikyali bingi nnyo kankweka video kano. Ya biga mwena baganda bange gyemuli. Musibye mutyo olunaku lwa leero. Nze njagala mbabuli ekintu kimu. It is a final channel, be in the know. Ne Zanel. Njagala mbabulire ennaku zino. Zanel akuleeta ebintu ebyakabi byerere. Entertainment yenna, mawulire, kiki kyonna kyoyagala akuleetera kuba. Sanja akuleetera kyoyagala kyonna kiki kyosubwa tosubwa agenda wali nyinga subscribe yeka mawulire buli lijja likujja kugwe waba lireeta bwati ng'olifuna bambi tosubwa tobeera mabega digital Zanel bakube Enoyongera okujukiza nti Happy Faces Give a Smile Project ekyagendera ddala maaso era nga gwe naye na contribution iyo gyoyagala okuteeka ano ku Happy Faces Give a Smile Project enamba ezo ziri Manyaga Sekanjako Moses onsindikira ku WhatsApp yeya Airtel 0705 880752 ya WhatsApp n'ombuulira nti Zanero ngenda kusindika erinnya lyange liwandiike n'ennyongera okujukiza nti amannya gonna nga wandiika kanziremu nkusomere Penny Roda Aisha Bate Olivia Nakonde, Aziadi Nwaji, Maggie Kobusinje, Shanish Narubega, Simon South Sudan, Mwajuma, ne DJ Famous, ne Famous 256. Abantu abo bebaka contributinga. Era nja kola list yeno, nonyene kubifananyi byabwe nga project yewedde nga mbebe bano abatu yambyeko financially. Naye ate nawe alaba n'oteekako comment oba like, obeera okontributinze era mwena mbebaza. It is the final channel being the no, I'm Zanero and I'm out.